basebo ne banyabo mbalamusizza era mbaniriza akadde ke mutuwadde amannya Mugisha Christopher era ndi mukugu mu by'okuzimba ndi wano ne programu Tuzimbe munzikirize nsooke mbalamuseeko mwenna mukama waffe yeebaziwe ate abasiraamu assalamu alaikum twaleero tujaga tutunuulire ensobi ezikolebwa mu kuzimba ne zireetera abantu okwetamwa okuzimba madde nkusaba otugoberere ogoberere vidiyo yaffe eno okuva lwetandika mpaka wewesembera ziri ensobi 10 oba 11 naye bw'oba ozigoberedde n'ogezaako ozzeewala okuzimba kujja kuba kwangu nnyo eno vidiyo gidedicatinga nnyo ku bantu abakolera emitala w'amayanja nga muli wabweru mikwano gyange giri e Canada mikwano gyange giri mu US mikwano gyange giri e Germany mikwano gyange giri mu UK sigina bamenya amannya mikwano gyange giri Dubai Abu Dhabi Saudi Arabia Qatar Oman Jordan n'ensi endala zonna nga musobola okola vidiyo eno era nga muli bana Uganda tukola vidiyo zino tetuzikola nti twemukweraga ne twagala nnyo tutegeeze ensi nti okuzimba si kuzibu naye mulimu mistakes zetukola oba ensobi zetukola mu kuzimba ne kututama mu kuzimba so nganzi omukugu ngezaako okumenya mistakes zino ezikolebwa mu by'okuzimba bwe tugenda kuzeewala okuzimba kujja kuba kwangu nnyo okay omupya nkusaba osubscribing erot following owandiike buli kimu kye tugenda okugamba osobola okulaba nga weewala obuzibu bw'oyinza okusanga mu maaso ate nawe omukadde weewala akadde kootuwa era nkwebaza kugamba sharinga vidiyo eno ku mukwano gwe tusobola okutaasa eggwanga nga tulina kutuuka ku nsobi oba ku mulamwa gw'olunaku olwolwaleero njagala nnyo tusabire eggwanga lyaffe kubanga bizibu bingi nnyo bituuka mu ggwanga naye mumanye ekintu kimu nti tulina okuyiiya tubaddeo tutya era tusabayiriza tutya mu mulembe guno ng'enjogala bweri kati buli omu tulina okwebereramu ne tutaase bannaffe so zino z'ensobi ze tukola mu bintu by'okuzimba and tuzeewala tutya 10 mistakes in building construction and how to avoid them ensobi esookera ddala ensobi number 1 ntambudde mpola wano ensobi number 1 always make sure that your land has no issues matona tanika kulowooza kuzimba soko kakasenti itakalyo ensalasalo zettaka oba ze bayita boundaries ziri okay ziri clean toina bukuku na neighbor twayingira mutakalya neighbor toina bukuku na bakuguza ttaka kugamba echapa gochina webanda gano gojina elimatu mwakumu matufu gayo kubanga ekizimbe kyogendo zimba ko kiyinza okuluma ennyo nga bakedde ku matya ne bakimenya nti wazimba mutaka eritali liryo okay that is ensobi number 1 matono atandika kulowooza kuzimba sooka omanye nti ettaka lyenzimbako lyange kyengendo zimbako kigenda kumalako bbanga lyonna kyange teriragenda kimenya awo oli ku kituufu ensobi eyokubiri never to start any construction without knowing what you are constructing togezangako tolowoozangako kuzimba how can I phrase it tokera ku makya n'otandika okulowooza okuzimba nga tomanyi kiki ogenda kuzimba sooka otegere kiki kyoyagala kuzimba for example woyaga kuzimba kalina yes kalina gy'ozimba yeetya y'amaduuka yakusulamu yeetya bw'oba ozimba nyumba za bulijjo nyumba ki gy'oyagala y'amaduuka yakusulamu ya bizinensi era yakuzimbibwawa so yensonga sooka otegere kyoyagala oluzimba okay bwe nga nanyini kintu so tukiranga ku makya n'otandika okuzimba n'oga nti okay n'ova mu bbanga nti bu n'atandika okuzimba nga tumanyi kiki kyogenda kuzimba ensobi ekolebwa eyokusatu tukera ku makya n'owesiga omuntu yenna yenna olw'okuba omala byazimbe waagundi taakuzimbire okay sooka okonsaltinge abazimbi ab'enjawulo oba abanjini ab'enjawulo bakuwe ku magezi ti ekino kintu njaga kuzimba ekintu bwe kiti naye nkoze nti okola nga nkituukiriza so tukira ku makya n'ova waggulu n'oga nti engineer gundi gogenda okunzimbira okay so gezaako konsaltinge ku bantu ab'enjawulo osobola okuggyako embeera zimu n'ezimu omanye paka gula n'ekintu kyogenda okuzimba kyenkana bunene ki that is consultation ekyo nga tukimaze totandika kuzimba konna nga tosose kumanya bbeeyi ya matiriyo eri etya w'ogenda okuzimba for example mu luzungu wetuigambira always check the price of building materials before
you start your construction, chiki ndo kuyamba okumitinga budget yo no kumanya chicho ino spendinga. Ensonga kyokka totandika kizimbe kyonna oba totandika project yonna nga tosinza okukola research ogwo nga ggwe matiriyo agenda kuba ali atya oba bamutunda ssente zitya. Kino kituyambako nti ne engineer waba abadde planninga kukubba tagenda kukubba. Mujjukire kitutamya okuzimba kwonna ba engineer abamu nti bakuleega ssente nnyingi nnyo ng'ate bwe omugaga tozimanyi tomanyi bigula bitya awo tuvuddewo. Ekyokubi point eyokutaano gyetuliko, never trash as if the money is burning you. Tokuba ku ssente trashinga nnyo. For example, okende ku makya ogambe okay, engineer Mugisha mukozeko research yagenda okunzimbira okay? Tokwata ssente mulundi gumu n'ozimwa n'omwesiga kubanga ssente kikemu. Sasula ko ssente, musasula mu phases. Nga okusiza bwe mbamukkaanyiza. Bwemba kumusasula mu phases, omulimu kagutambule. Bwakola gw'omulimu ogutuuse nga bwomwongerayo ku ssente. Bwakola gw'omulimu ogutuuse nga bwomwongerayo ku ssente. At the end of the day, diru mujja kuba mugikompletinze. Naye abagagga kizibu kyetu kye musinza okusanga. Ogenda n'osanga omuntu ku YouTube n'omwesiga. Mumala kumwesiga n'okwata ssente ezo zonna zonna ziwakola emyaka kkumi n'ozimu omulundi gumu. Mumala ozimuwa, oli essimu n'agiggyako. Okay? Abamu tebalina na kampani, essimu n'agiggyako. Mumala okugiggyako, n'otandika n'okulwa enduulu nti bannange banzibye banzibye, naye ng'ensobi gwe wagikola. So teweesiga muntu nnyo nti n'omuwa ssente omulundi gumu. Ofundako ne bakubbako ekitini lano kubba zonna. Ensobi endala gye tusinga okukola, tokeranga ku makya n'otandika obuzimba n'owesiga engineer okugulira buli kimu. Yes, ba engineer tumanyi, naye nze nga nze nkulikomendiga bwe ng'omugagga, kwata ssente funa supply omulala yaba supplyinga material. Engineer azize nga azize kuzimba buzimbi nga tanakyakumanyi ku material, ne bw'omukwasa material ba engineer abamu bajja kubba material baleeta atategeerekeka, osanga ekizimbe inakyo sense nga kyekubye ekimu. Okay? So buli ngeri yonna yonna bw'otandika okuzimba, funa omuntu ana supplyinga material. Okay? Funa sooka okola research material asente mmeka, nange nokola supplyinga material, ebyo byonna byonna kalonda wewe. Engineer mu mulimu gw'okuzimba so si gwa kusupplyinga material. Okay? Nsubira ndi clear. Eky'okusatu nga tweyongeddeyo, bw'oba onaazimba mu ntobazi oba katugamba nti ozimba mu swamp area, making assure nti otaddewo hardcore wire asoose wansi. Abagaga nabo temuwe kubawo njawulo. Bwe watataddeko hardcore oba oyagala oba toyagala ng'omusingi gujja kwekuba ekigo oba si ekyo kyeyogenda okusanga ng'ennyumba zikubye crack. So okukyewala, making assure nti osooseyo hardcore wansi, kubanga hardcore aba atudde bulungi mu musingi ate si mu musingi ogumala. Ekyo bw'okimala, teekako damp roof covers. For example, oba gye tuyita DPC, gikavalinga omusingi gwonna ne area yo wakati nga tonateekako maramu. Oba oba tolina ssente zigula DPC entuufu, gula ekiveera, kavalinga omusingi gwonna nga tonayiwa ku ttaka, then bw'omala bakafiiringa ne maramu. Lwaki ndikomendinga maramu? Maramu mulikomendinga kubanga maramu akwata enkuba bw'emutonyamu bw'ati, akola nacho concentration neyekwata wamu n'agoba amazzi. Maramu agoba amazzi. Okay? So kutugati olw'okuba ettaka lya layisi ne bakuleetera ettaka nga si maramu. Use maramu. Okay? Kyo nga tukimaze, ensonga ey'omwenda, making assure nti olina omuntu anaamuntalinga site, naamuntalinga sementi, naamuntalinga amatafaali ge bakoledde, yeye naani akuwa ebifaananyi. For example, oyinza okuba nga wadde engineer Mugisha omulimu, ompadde omulimu, olaga construction ogiwadde omulimu. Naye funa omuntu ow'ebbali mu emitwalo esatu, mugambe ngenda ku site bw'eti, olaba abantu bano bakola era baguze sementi batabula kyenkana ki. Okay? Ng'okusiza pulaani kye yaapuruvi nga kyetyo kyennyini kye batabula, kubanga munnange ssente kikemu, olayinza okuba ng'ayagala okufissa ne n'afissa ng'ate akukubako njawulo. Point endala, make sure okozeseza ebintu ebituufu ku site yo. Ate ekisemberayo ddala, making assure nti kanso
oba gye bayita plan committee ogikiri alinze mulimu ennyumba esobola okuzimbibwa nga tezina plan okay naye oba olina okukiri alinga kansu nekuwa olukusa oluzimba ate gwe bozimba kalina tteeka kalina olina okuba ne plan yaayo so bw'okola ebirwa mumanga byenkugambye zensobi 10 zetukoze bw'ozeegerezaako obutazikola okuzimba kujja kuba kwangu nnyo era mujja kunkubira bulungi obusimu nga mungaabannange watuzibula amaaso naye mu bisinga mu byonna nga nkola summary tutandika site yonna yonna nga tutegedde sente mmeka matiriyo zaagula mu ekyo kitundu kubanga buli kitundu kirina matiriyo waakyo tutandika site yonna yonna nga tosoose kukola research ku bainjiniya ab'enjawulo bubagamba batya lagi construction ayinza okuba nga aseera ate abalala bo bali batya ensobi endala gye tusinga okukola gyenjaga twewale woozimba mu ntobazi teekayo hardcore gula maramu bakafiiringi ne maramu ate ekirala ekisembayo funa omukugu asobola okutegeera kyogina ozimba era atukiriza ekyo kyoyagala otherwise thank you for watching me bw'oba oli mupya subscribinga commentinga tugambe kyoyagala tujja kiteekamu tubule buli kimu eno vidiyo njagala nnyo tujuwa obudde kubanga ejja tubuusa ebizibu bingi nnyo byetuyinza okusanga waabwe tuyinza okuimprovingamu commenti ngotwe comments waabwe tuyinza okukyusaamu twe comments baagala nnyo mwe batusupportinga vidiyo endala ejja bye bye.